Yes, mukasi akanunga tulekedde kyatwese akawungezi korona nagamba isola bayo boy VJ Junior the incredible Ava Chalema never equally wabulu lwayo nga twayise n'abakabi bakaguje mu nsonga eno mu kintu kinamanyikidwa nga Damage Films and Photography era nga Sweetest Boy ali ku kamera Home of Magic wano we wali ebyakabi bakutuusyako ebyakabi mu bakabi njaga wekanye wow. The boys them love me. But you wanna love me, yeah. You're more of an army, but you keep it on that low. Gamba veyo, chala sharinga, with some mentezo, kutale watata, tunatesa. Just do me, I do you, I do you. I'll do you, baby, I'll do you. Baby, just do me. I am a baby. Do me, baby. Baby, I'll do you. I am a baby. Do me, baby, just do me. I am a baby. Do me, baby, I'll do you. I am a baby. Do me. Unsabula nnyo, mbulira ntunulira, udale, njagala nnyo. Now we go so far away with you, baby. Nafuna kazole because of you. Entumbwe telina moya jenkunte wala nyeyo. Mbwe nkuyita towalira, togeza kabo bawala towanika. Nkwatako kumafiga, nyumezako nkulage kumazina. Mbwe nkuyita towalira, togeza kabo bawala towanika. Nkwatako kumafiga, nyumezako nkulage kumazina. Just do me, I do you. I'll do you, baby, I'll do you. Baby, just do me. I am a baby. Do me, baby, I'll do you. I am a baby. Do me, baby, just do me. I am a baby. Do me, baby, I'll do you. I am a baby. Do me. Kusanyukira na kukulisizinga ate webale kunjagala but you keep it on that low. Mbwe nkuyita towalira, togeza kabo bawala towanika. Nkwatako kumafiga, nyumezako nkulage kumazina. Mbwe nkuyita towalira, togeza kabo bawala towanika. Nkwatako kumafiga, nyumezako nkulage kumazina. Just do me, I do you. I'll do you, baby, I'll do you. Baby, just do me. I am a baby. Do me, baby, I'll do you. I am a baby. Do me. I know you're looking at me, you watch me like TV. You're looking at me 3 times in a row. If you want to say hello, just say hello. I think you look so pretty, you look like spaghetti, like you are needing some love. I don't know, but I've seen that look before. And if you don't say hello, I will say hello. Nakupenda, oh my baby, so my God. Oh baby, so my God. Oh yeah. Nakupenda.
Dear Heavenly Father, we want to thank you for this day. We want to thank you for this time. We dedicate this day unto you, King of Glory. We want to thank you for the gift of love. We want to thank you for the gift of family. We want to thank you, Abba Father, for Sister Harriet, King of Glory, my God, and her family members, dear Jesus. We want to thank you for Dr. Paul Karunji, Abba Father. We want to thank you, O King of Glory, for the wife that we are going to pick, O King of Glory. This, Father, reflects, O God, in your word, Abba Father. Even when Rebecca was going to be picked by Isaac, King of Glory, Father, they went with gifts, they went with friends, they went with sisters, brothers, uncles, mothers, and fathers, Abba Father. Father, my Lord, this shows, O King of Glory, that we are in your will, Abba Father, because we are commiserating and reflecting, O King of Glory, your love, O Abba Father. Father, we dedicate this day unto you, Father. We speak the spirit of rejoicing. We speak a spirit of honor. We speak a spirit of love, King of Glory. Father, my Lord, any spirit that is contrary, Father, we silence it and nullify it, King of Glory. Father, my Lord, we declare good weather, Abba Father. We declare and decree that whoever is going with us today, Abba Father, is going to find a smooth way, Father. There will be transport, King of Glory. There will be the money, Abba Father. My Lord, even those that are organizing, Father, where we are going, oh Abba Father, we pray, dear precious Jesus, that you have clothed them with the spirit of gladness to receive us, Abba Father. My Lord, we pray, bless this day, Abba Father. My God, may it be a day above every day, King of Glory. May it be a day that is written in the book of memory, King Abba Father. Oh Lord, may it be a day, King of Glory, that is going in the history, Father, my God, of this home, of this place, of this city, King of Glory, of this family, Abba Father. My Lord and Savior, King, we pray, dear Jesus, that you're going to give us a spirit, my God, of togetherness, oh dear precious Savior. My Lord, we rebuke any spirit of confusion, oh Abba Father. My Lord, we pray, dear Jesus, as we hit the road, O King of Glory. My Lord, may your angels go before us, Abba Father. May you shed your blood, O King of Glory. My Master, we pray you take charge of all the drivers, O King of Glory. Be the co-drivers, O God, of each and every car. My Master and Savior, King, may your blood, O King of Glory, go before us, O Abba Father. Send angels of protection, O God, to go and surround us, O Abba Father, as we leave this home, Father, my God. We leave your blessings, O Abba Father. Those who are staying behind, O Abba Father, may they remain, Father, my God, in your safety, King of Glory. May they remain in your joy, O Abba Father. We pray, dear Jesus, that you're going to anoint this day. You're going to crown it with your goodness, O Abba Father. My Lord, as we set our foot out, O King of Glory, may your goodness and mercy go before us. May your goodness and mercy follow us, O Abba Father. My Lord, we pray those who have left, oh God, whatever they're supposed to do today and have come for this function, Father. I pray for a double portion of blessings, O King of Glory. Bless their homes. Bless the hands that has provided, King of Glory. Even the gifts that we've brought, O King of Glory. May it bring glory unto your name, O Abba Father. May it increase love, O God, in that home where we are going for, Abba Father, my Lord. We pray whatever we are going to have till the end of this function, King of Glory, is going to be blessed. It's going to be covered by your blood. It's going to bring nourishment into our bodies, King of Glory. We want to thank you, Abba Father, for your presence is with us, and you're going to go with us, Abba Father, and your glory is going to overshine, O King of Glory. My Master, we want to honor you. We want to bless you. We want to magnify your greatness, O King of Glory. My Father, I want to thank you for your love that we feel in our midst, O King of Glory. Father, we pray that we seal it in our hearts, O King of Glory. Your wonderful love, O King of Glory, in our hearts, O Holy Spirit. We invite your Spirit to come and take your body in us, O King of Glory. Holy Spirit, we invite you in whatever we are going to do. Holy Spirit, take control, take charge, O King of Glory. Holy Spirit, we need you, Abba Father. Go with us, sweet Holy Spirit. May your presence come, O Lord. Where there is your Spirit, Abba Father, there is liberty. There is joy in the Holy Ghost, Abba Father. We thank you, Jesus. We honor you, my Master. The honor of silver and gold. We look to you, Abba Father. Whatever is not yet in place, King of Glory, may your miracle fall, O King of Glory. May you supply every need, O King of Glory, just like the miracle you made, O Father, my Lord. May there be plenty of wine, plenty of food, O King of Glory, that will not lack anything. We want to bless you and thank you. In Jesus' mighty name I've prayed. Amen. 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 Amen.
that you're the one for me. If you don't say hello, just say hello. I saw you looking at him, but you're the one I'm feeling. Been looking at you 4 times in a row. I had to let you know, so I came to say hello. I know you need somebody, don't care about the money. You only need someone to hold you close. And if you tell me no, I'll still say hello. Hello. Nakupenda, nakupenda. Nakupenda, nakupenda. Oh my baby, it's oh my God. Oh my baby, it's oh my God. Nakupenda, nakupenda. Nakupenda, nakupenda. Oh my baby, it's oh my God. You're the one for me. If you don't say hello, babe bazizza byonna bye mukoze buli muntu yenna nna kyakoze era babasabye mwekubireko ko mu ngalo kuba tuyinza obutaddamu kufuna kiseera kibeebaza mwekubireko mu ngalo olunaku lwolwaleero kalungi lwawezeza emyaka 18 naye omuntu yenna aweza emyaka 18 anoonya omufumbi w'ettooke era gwe mulimu gwe tugendako bagenda twanjula gye bagenda otwanjulira baatulinze dda era tuli kikeerezi naye ate tekitugaana kusooka kwennyonnyoleganamu ate kutuuka eri kwongera kukola buvuyo mirundi gyonna tugenda kuba ntule emmotoka zaffe twolekere bagenda otwanjulira nga twakavamu bwetu tujja kusimba ennyiriri 2 olumu lujja kubeera lw'abaami olumu lw'abakyala abampi maaso abawanvu emabega mugole yimirira wowulirira emirembe olwono twolekere gye bagenda otwanjulira naye muwulirize bino bwe babeera nga bagenda okutwanjula titulina okuyingira na bino ekisookera ddala tulina okuyingira n'ekita kye bayita ekyekigula luggi naye olw'okuba nti omwana omulenzi ono kalungi yalabikirwa n'alokoka tugenda kuyingira ne soda amiina nnyo n'olw'ensonga eyo buli gwe ntunuulira kuno ndaba yakula bulungi nnyo ng'asobola okwetikka soda naye nnyinza okuba nga gwe nnonze ye boosi wa kalungi n'atuuka ku mulimu n'amufubutula n'omufubutula n'amugamba ndawa neetiisa soda ku mukolo gwo n'olw'ensonga eyo tubeegayidde nnyo omuntu yenna yeeteeseteese okutuyamba okutwetikkirako soda anika omukono n'anaamutikka naye awanike kijja tuyambako soda guno si mwenge tobitya nnyo tolaba bali beesunga mwenge ani anaasobola kyeta weebale nnyo ssebo kati ani anaamuyambako amutikka twagala basajja tetwagala bakyala temubyeesooka ndaba bakyala mwesoose nnyo wangi omwami agenda onomuyambako tweyanziza abo abakulu mubeebaze nnyo kubanga bamaliriza bino nno bye muba muwuliriza ennyo bye tulina okuyingira nabyo tugenda kuyingira ne satifikeeti za buganda maapu ya buganda ekifaananyi kya ssaabasajja kabaka ekya maama nabagereka ebbaluwa entongole tugenda kuyingira ne kuleeti ya soda eyo nga gye mbagambye tugenda kuyingira ne soda ow'enjogeza ne soda ow'ekigula luggi yenna tulina okuyingira naye omulundi gumu tujja kuyingira ne glasses tugenda kuyingira n'omutwalo oguwasa omukyala tujja kuyingira n'ekimuli ky'omugole n'ekikapu ky'omwogezi ebintu ebyo byonna nga wembimenye bwe babeera nga balina ekintu ekimu kye bakukwasaako tukaayana mumanye nti noolwo tuba tugenda ku mukolo olwo nno tugenda kwolekera gye bagenda otwanjulira nga tuusa bagenda twokya kajojijoji w'ebibuuzo mazima ga katonda bye mmanyi n'ebye simanyi naye nkwegayidde naye wakubadde twaliko naawe mu ngule togezaako okutta ekibuuzo n'ekimu kuba emirundi egisinga babeera bakutega butezi omuwegezi wawe agwa mu buswanyi balyoke bamukuba obuswanyi obutalabikanga nako nga tutuuse bulungi nnyo eri gye tugenda mukulu kalungi antegeeza nti no tuze n'abakukunavu bangi abakukunavu mu ddiini abakukunavu mu byobufuzi abakukunavu okuva emengo abakukunavu okuva mu gavumenti yakati abakukunavu okuva mu malwaliro ag'ebbeeyi abakukunavu mu myaka mu abakukunavu be tugenze nabo tubeegayidde temutuula mabega mutuule mu maaso mutiisetiise abantu bali bamanye nti no naffe twazze n'abanene naye ŋŋamba mu maaso abamu mulwanira entebe y'omugole ne mwagala mwenna mugituulemu bannaye mbeegayidde ey'omugole mugireke nga yaki nga ya mugole entegeka y'emikolo gy'ennaku zino bagyawudde
gifaanaganirako ddala okwanjula kufaanaganirako ddala n'embaga nga bwebeera. Entebe baziteekawo nga bazeetoolozza bwe bati. Kati nno zeza embaga nga woogisanga woogituulamu, naye ate ey'okwanjula y'olina ogikyusa. Osanga ng'ekubye eno bw'eti omugongo, togituulamu ng'obweri bw'eti, wabula gikyusa otunuulire abakulu be tukola ki, be tugenda okusisinkana. Kubanga onoobakuba omugongo bajja kulowooza nti oviira kyaggwe gye nviira olimu akantuntu. N'olw'ensonga eyo olina okugikyusa ogitunuze eno. Nga byonna bimaze okuggwa, nga buli muntu yenna amaze okufuna w'agenda okutuula, mbeegayiridde nnyo temugezaako ne mutuula nga tebannaba tukkiriza kutuula. Nkiddamu kino, temugezaako ne mutuula nga tebannaba tukkiriza kutuula. Okutuusa banaatukkiriza okutuula. Bw'oba ozze ne maama bulamu oba ne taata bulamu tokayanira ku mukolo. Mukyala naggambye wenina okutuula olina okutuula, simanyi ofunyeyo omulala. Tukwegayidde mugambirewo ng'obudde bukyakola ki, ng'obudde bukyali. Bw'abeerawo omuntu yenna abataataaganya mu mukwano gwammwe, yogera mu ngeri y'abavubuka b'ennaku zino abagamba nti sikako mu maaso tulekere omukwano gwaffe, olwo nno musobole okutuula obulungi. Tuusa banaatukkiriza okutuula, nga batukkiriza okutuula bino bye musaanye okugoberera. Nsookedde ku baami, abaami zino zitwambadde baziyita kanzu, mu Luganda olutuufu gwe bayita omutegansowera. Twambaliddeko ekkooti, mu Luganda olutuufu kye bayita ekizibawo. Buli lwaba oyingira ng'ogenda ku bukooteeko okuggalawo wano olubuto, temutuukeyo ne mulaga embuto zammwe nga mwapakasa ssente nnyingi ennyo n'embuto ne zimera, fe wano tujja kuggalawo. Okugyako oli omukulu alina ka basikooti ye takkirizibwa ate kuggalawo mirundi ebiri, wabula ajja kusigala kalyako omunda, abasigadde wano tulina okuggalawo. Waliwo akantu akajja okuvaayo bwe kati kakusumbuwe, katandika okwebikkula, empewo etandika okuyingira mu kifuba kyo. Wana abazimbye ekidaala nti bakoze tattendo bataddemu n'ebiwujjo mweze muyita faani. Omwogezi wali wanaalengera ow'eno nga mutadde ebifuba, ajjaga mundeetedde abasajja abameganya abaagala okunkuba ebigulu. Kale n'akantu ako okawulirira wano, oba tekaliyo kapeesa eno, funa akakwaso okakwasizeyo ddala ng'obudde bukyakola ki, ng'obudde bukyali. N'olwekyo bantegeezezza nti no mulimu abaana abalenzi ng'olwala olwo basoose okwambala ekkanzu. Ekkanzu eno gyambadde tekkirizibwa kukwatibwako bweti ng'abakyala bakwata ku ggomesi zaabwe. Nga tutuuse eri temugezaako ne mutuula nga musazeeko nga bali mu ofiisi zammwe, temugezaako ne mutuula nga musoma empapula z'amawulire, temutuuka eri ne mutandika okwegayagaya ng'ono omusajja Ferguson nga buli kaseera mwegayagaya. Temutuukeeyo nga waliwo ekintu kyonna kye bakutuma konoogezaako n'oyanguyira mangu mu kkanzu eno ejja kutegera bya bwereere, tetulina mbuzi ejja kujjawo. N'olw'ensonga eyo otambula mpola mpola, ekkanzu osobola ogituusa gyekola ki, gyegenda. Ebyabaami byonna nga bimaze okuggwa, neebaza bakyala mwambadde bulungi era mutonnya mmoli, mwandibadde mwekubirako ne mu ngalo. Bantegeezezza nno nti no mulimu abaana abaala olwala olwo basoose okwambala gomesi. Abazambaledde babategeezeza nti omukyala omutuufu ateekamu ekikooyi. Abawala mwalaze empaka ne muteekamu ebiwalewale n'ebisikatisikaati n'ebisuuka. Mugenda kutuuka eri mukwate kattomanyiira ekiwali kikola offside. Bano nno abawutuzi b'ebifaananyi n'abakwasi b'emizimu bamanyi okukwatako ekitundu ekya wansi. Bye mutera okulaba ku mawulire nti babadde ku mukolo gwa kalungi. Bamama tetugenda bibajjamu, naye mugezeeko bisika bireme okulingiza. Abantu bonna be tugenda okusisinkanayo bonna tulina obbafukaamirira. Kwavaako olugero lw'Abaganda olugamba nti ebuko tevambwa, n'olwekyo bonna mulina bakola ki, obbafukamira. Okuggyako etuba nga tugenze ne bakadde baffe nga bamaama bassenga, abo bo tebajja kufukamira. Era tugenda bbawa emmeeza eyammwe, fe banaaba eno batunyoola, mmwe temujja kubibeeramu, mujja kubeera nga mutudde wali. Olwo nno kisobole otuyamba obulungi, naye mwe abasigadde bonna mulina obbakola ki, obbafukaamirira. Omukolo guno gwe tugendako gwakwetoziirana. Bw'obanga owulira nga omuganza kago okukuluma bino bye muyita susu, mbeegayidde mu byeteewuluzeemu, kubanga tetugenda kuddamu kusitukasituka nga ate tudde eno ne tutuuka eri. Waliwo ekiseera ekigenda otuuka batugambe tuyingire mu nnyumba. Omwana ono tebamuzaalira mu kidaala, ayinza okudaaladdaala obudaazidazi n'ayitamu. N'olwekyo ayingira mu nnyumba, naye batera okulonda abantu 6, 8, 10 sinnabamanyi. Tebanaaba balonze tewalaze empaka, sijja genda mmere y'omu nnyumba erwisanyo. Naye bwe batolonze tusigala ng'otukolimira. Tufudde abasajja bagenze tulyako bintu ffe twazza gwaki, tujja kubeera nga tugenze kukomekereza ebyo ebyatuleese. So n'olwekyo babeera nga bakulonze weeteeke tusobole okutambula obulungi, tusobole okugenda mu ki, mu nnyumba. Omukolo guno abasinga mwenna mubeera ku mikolo mubimanyi, naye abantu abamu mugenda ne mutuuka ku mukolo gwa munnamwe ng'omukolo gwa ssanyu, olina omulaba ng'akutte ku ttama nga seeka yaziina. Tubeegayiridde ffenna batubanja, naye oba olina ebbanja lya bbanka nga bakubanja tolirooleza ku mukolo gwa munno. Mubireke bwe tunaba nga tuvuddeyo ojja kulowooza ku ki, ku bbanja lyo. Essimu tuzeetaaga nnyo, oli wa ddembe okuvayo n'okubako ku kifaananyi, naye waliwo etweyiwa ffenna mu ki,
mu ddiiro ne tubeera ng'ate tulinganga abatali bayivu naye ng'ate betututte bonna badokita balamba era bwe tuba nga tukulembedde dokita n'olwekyo omuli baddembe okuvayo omu babiri basatu n'okuba n'ovaayo n'omulala n'akola ki naye togaanirayo abaddeyo mu ddiiro kyandibadde kirungi amaloboozi g'amasimu gakendeere kuba twabaddeko ku mukolo oli yateekamu obuyimba buzibu nnyo obukazi obutono bulimu ekyama kyokka gwe tugenda okwanjula nga yenkananga mbogo ne bagamba bajjidde ki kino n'olwensonga eyo mugezeeko okulaba nti nomukola ki mukendeezaako okokobwa obuyimba obubeera mu masimu ekiseera ky'ebintu nga kituuse fenna ng'ogyeko omugole n'abalala betunaagana tujja genda tuggyeyo ebintu abakyala mujja kwetikka ebiri mu bokisi abaami tusitule bino ebiri ki ebirala ebinene naye muwulirize bino kyeno gye tuzze gye bagenda otwanjulira kyalo tuyinza okuba nga bagenda otwanjulira ng'olujja luva kuno paka mitiriyana naye ffe tubawana tututte ebintu biki bingi nnyo n'olwekyo engamba nti nno bakyala be basooka ate mu abaami mugumiikirizeeko nze ntegeka eddiiro ly'omusajja lisobole okuvaayo bulungi ku bintu byonna bye tututte sikyandibadde kirungi we tuba tubisoma nga tubitwala ate kusooka binene abaami mwagala nnyo kikola olw'okuba mulabyeko entebe ne mugamba tusooke n'entebe bali bootwalira bwe balaba nga musoose na ntebe bamanya baleetedde entebe bazzaako mmotoka n'olw'ensonga eyo musooke buno obutonotono tugende nga tukola ki nga tuzimbya mpolampola eddiiro lisobole okubeera ebirungi ebisigadde byonna mubimanyi mbeegayiri mubeera mu kwanjula n'okwanjulibwa essanyu kye kijja okusinga okubeera ekikulu mubeere basanyufu oba batuvumye oba batukubye mubeere basanyufu n'ebigambo ebyo mbaagaliza byemunjagaliza omugole wuubirako ku bantu enseekulabe mukubireko mu ngalo ez'omuyiika enekitimanuwe yiwuubirako ku bantu wabadde ku mukolo oli yalonze bannyina 6 teyalonda oli ajja kutuula mu ntebe ajja bakulembera batuuse wali nga batandika kayanira ku ntebe nze gwe yagamba mwannyina n'abakulembera aluwa mujjeeyo yogera erinnya lye agenda okutuula ku ntebe ani namugga genda wanyumya ennyo genda wali eri makkati omugole togenda kusookera mu ntebe yo jja kusookera emabega gye bajja okujja empolampola mmwe mulina okusookerawo funayoko omuntu agenda okukuuma entebe yo besman ajja kubeerawo awo wennyini yabeeramu mukulu mwanje jangu ogudde mu bintu abalala bagwa mu buugi si abadde agenda okusomba ekita naye ngwe ng'obunyiibunyi naye jangu bafuneyo okw'omulala jangu kuba gwe gwalonze ati ebyekito bivuddemu otyo kati mukulu mwanje ogenda kukuuma entebe y'omugole mujja kutuulako basatu jangu weegezeemu okwange oyongereko oyongere eri kuba oyongera gwe biveemu kuba tobiriimu gwe tobeera mu maka kyobeera wamaggala mwanje jangu odduliddala mu maka weddulire gwe muti bwe mugenda okutuula mu ntebe naye mukulu mwanye ng'ekiseera kituuse nga mugole bamugyetoganira mu ntebe omusajja nabayogana mutwalako mukyalo n'olw'ensonga eyo ojja kuvayo geeri mu ntebe balaba byonna bisobole okubeera nga bitambula n'ebigambo ebyo mbaagaliza byemunjagaliza twebaze mukama tujja kufuna tugenda kwetitenkanya twebaze bwebaza mukama kubanga kyatukoledde ekikulu atatya mukama yaabasigala ng'ayogera mukama tukwebaza kubanga yono maama maama tukakkane koko alina sanitayiza musembeze kumpi naye nze bangemye maze okukakubako sanitayiza oyo avudde mu nnyonyi akamusuula kati obulawo bw'amaanyi omwami Eri Robinson n'omukyala Eri Robinson jjajja w'oluggya mwami Dani Makumbi kojja Dani Kaziwe abooluganda abako n'ab'emikwano tusanyuse nnyo balaba
mwebale nnyo mwebalire ddala okujja okusookera ddala byonna neebaza Mukama Katonda oyo ali mu ggulu nannyini ggulu Katonda omunene akola ebinene tuli wano olwaleero lwa Katonda ensonga eno tuleese wano erimu Katonda so Katonda yabadde mwene ensonga tulina okumwebaza tumukubireko mu ngalo bannange kubanga eriyo bannaffe ku ssaawa eno gye njogerako ng'enkuyege tezigyabakubira nduulu naye ffe abali wano enkuyege zikubira enduulu so Katonda munene nnyo mikwano gyange baganda bange mbaaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mukama yebale baleeta n'abatuusa wano tuli wano kuba Immaculate n'abatanzi ng'aleeta mwana munne okuzaalibwa tuli wano lwa Immaculate neebaza buli muntu yenna nga saawuddeemu alina kyakoze ku Immaculate n'abatanzi okuva ku myaka 3 n'abatanzi Immaculate alereddwa abantu bangi talereddwa zenzeka okuva emyaka 3 abadde alereddwa abantu bangi n'olw'ensonga eyo neebaza buli omu omulimu gwakoze mu Immaculate mwebale nnyo mwebalire ddala sigenda kwogera bingi kansembeyo nga mbasaba Mukama Katonda abakuume okuva lwe twazze wano mukolo lwe gutandise paka lwe gunaggwira mwebale nnyo mwebalire ddala lwa Katonda n'ensi yange oyo maama banaye tusanyuse nnyo tusanyukidde ddala wetolole wali obabuuseeko kulira Katonda yabadde mu nsonga eno kituufu ekyamaanyi Katonda abadde mu nsonga eno maama weeyagale si buli omu akituukako owaaye omanyi taata waffe mukosefu naye era essanyu alina lingi nnyo ekababuulireko ebigambo bye wasanitayiza aliwa abantu ba Katonda mwenna abakuŋŋaanye nsanyuse nnyo bbala abatakansi n'abakadde baffe abali oludda eyo mwebale nnyo okujja ku mukolo gwa muzukulu wa Tony nyimiridde wano mu kikulu kya byonna maama abagambye nti omwana tazaalibwa omu mbalaga taata ono eyalera omwana oyo nga ku myaka 3 gyagambye taata ono erayi ederi nonno taata ono akoze omulimu munene nnyo kulera omwana oyo n'okusomesa omwana oyo nga baline munnange azira akombeze ku mugongo mukyala we ali erudda wali simataliwo ali ku ssimu mbeebaza nnyo mwebale ddala byokujja bigambo si bingi nnyo biba bitono nga bwabagadi ni mukosefukosefu kikulesa kyatawaanya era abane bitegendeze mwekereze mutonze nnyo pressure sikula namwe mukwata omugongo guno omugongo gwo sigwa mirembe nali musajja naye gwe bagamba nti mbooko naye kati ebintu byonna bwebityo biri naye mwebale nnyo mwebale ddala maama bbaala nsanyuse nnyo bamaama mwenna batakasi bano ku kyalo banne nsanyuse nnyo nnono ndi mukooti nga bbiri kubanga omuwala oyo aleeta omuntu oyo agenda okunyaga okuzaala embakojjawe
naye ate nenfa nafuna mukama yandeetera efayiro eyo ekifundikwa nefuna obulanzibwa nefuka jjajja olujja era taata w'abaana abo bonna obugabo bw'amaanyi obwajjajja naye ababuuzeeko kubanga shoti bwekuyenda naye ajja kugezaako sekubuuza ku bantu abo eni Buganda sanyusa okubalaba basebo sanyusa okubalaba bannyabo. My Luganda is too little. You can use English. I will not feed you on Luganda sincerely. Okay, use English. But I'm really very grateful to see you all. Okay. Thank you for coming. Okay. Let me stop there. Okay, thank you very much. Sebota kojjaffe okumunange Daniel Kazimwe buuza ku bantu abawubyeko sebo ne famire yonna Sebo tukojja tusanyusa okulaba taata bamaama Stella buuze ku bantu abo bawubire bannaye mukyala w'omwami ono kiyinirako bakulabe eyalera abalera omwana oyo maama webale nnyo omulimu ojagaana kale katugira tukomaawo taata linda bano I forgot to tell you people my name. Yes. I am called Ari Eli Robinson. Okay. I hail from a place called Kaberamaido. Kaberamaido is part of Tesoland. Hey. That's where I come from. You are most welcome, sir. Thank you so much. Come on,
mwebalire ddala ono akolera ku soola aba abeekayunga minisita lukodo yabasenga mbalaba musaawa yakwaniriza bagenyi ebyalo bigenda bisenguka nasooka kulabira ku kyalo ekyava e Busoga kyebayita Kagoma ne kigenda e Buganda nevaayo ekyalo bakiyita Kyebando kyagenda e Buganda ku mulembe gwa Ssekabaka Kyabaggu ekyalo Nsooba kivudde ekyaddondo kali kiri Bugerere naye Nakangu mwannyinaffe ajja tuyamba abagenyi abadde bagenda basenga ku mutalo ogwo Nsooba babenga bayitira Wampeewo mutabani wange Katumwa njagala obeere kumpi obe bulindaala ng'amaka g'enkuba wekwatira ku masukiira okuyita nga ndaba nkufuna abaana bange mwenna bagenda okubeera ensonga mu mukolo muno mbasaba mubeere kalasa okuyita ng'oli kumpi kijja kutaasa obudde naye okuyita ng'oli walako kijja kgenda kitulya eddakiika bingi ojja biraba nga bikyuseemu kimu olw'embeera y'obudde kubanga ekire kirabika omukwano gwaffe nakyo gugenda gukendeera kitange wangi kitange taata nkulaba naye sikuwulira taata nze wuyo mutabani owedda gwe gwennoonya mukulu taata wankaki wa yuga kiki mwana wange leka kuntiisa mukulu ofunyeyo abageyi abageya nga bajja eno wange taata mbalaba naye nno fuba okwetegereza essebu omuwendo gwabwe ennyambala yaabwe n'endabika yaabwe bambadde batya bambadde ngaffe baatukoppye bali bameka taata wangi ndaba babiri bokka nga bazze bangi badde mmanyi bantu baakono naye baawali bazze n'ennya bingi mbuuza ekirala essebu enkula yaabwe baakuno mukyembuuza mukulu nyindo ya mwamba oba eyakyuyi kimu omanyi nyindo y'omuganda kintabule engeri gye tuli omuganda gugatta bingi essebu kaakati nno mukulu sembera bwe bali bandibanga bayitawo buyisi omanyi tuli mu kiseera ky'abantu kusimba nkalala nga bagenda ku kwegomesa taata bazze ewaffe kuba bakulembeza ono mukwano gwo Kizito kuliko abakulembedde Kizito yabakulembedde omulenzi oyo mwagala kyova olaba era buli lwempita mu kibuga ntunula ku kizimbe kye buli lwengenda mu ekereziya ndowooza ku njuliza oyo kakati bw'abanga naye ankyalidde nkiwa tayita yekka alina amukongozze kwali naye bakyetereeza bakyali wa Tereza omutuukirivu naye entambula yaabwe obalaba otya kinnaggayaza kyennyini bennyini beesibye kinnaggayaza maama abo tebabulwa kamwenyumwenyu mutega nswera ebaami mukulu ate abo mbakakasa ddala ensonga ate baali bawagizi ba Seno batya walokootya nti naye kwali omusambi w'omupiira bamulina wakuba yagenda kati mu Everton yadduka ye kaakati omutaka muleera naye kwali esebo kwali bantu bane tubakubireko mu ngalo okulaga nti gye bazze eno tebayitayo nnyiize wano bayitawo ekyalo ekyaniriza abagenyi bw'otokiyita Gaza oyinza okugenda ebwetyaba naye nga tusanyuse nnyo okuwulira nti bajja bakyakuŋŋaana mukulu kambabuuli bannanga abagenyi be tubadde tulinda bazze naye abagenyi bageyi bwe banaakusanga nga naawe teweetegese kugeya taata kuliko awanisa omukono bw'abaako ng'omukono si gwa byabufuzi mumpeera kamikorofooni mukulu nendabe obadde atuyinza okwogera naye kamikorofooni kamuwe gwe mpulidde akafunye kitange neeyanziza nnyo neeyanzeega okumpa akange kano okwekuuta emimwa otyo taata nze wuyo musajja wa Kabaka Sebadduka Katantazi Kazime kitange yasaba okujja okukyala wano wennyini mu nzingu zino zennyini mu Dominica eno naye nno ng'omuntu ajja mu bantu abakulu mirundi egisinga gye yeetisse tuzze ne mamba ono Kizito yawummula taata ng'enkokola ze zitukulembedde omutaka Namutwe tetumuleseeyo nga mukulu gange nekiviiri atuwerekeddeko onooba otukiriza ntuuka ku mufuubeeto tunaakulaga engeri gye tuzzeemu kozze ng'ate ozze newono kiviiri oweekatwe Butego
njagala nkutegeeze n'okutuuka wano wayise ku mwetooloolo gw'ebukolooto Taata. mutabani wange oyo akuyise ku kibanja kya kibalamu obalaamirize mpola mpola Ssebo. bw'otuuka ku mutala mu kiibi we yazimba okiibirize paka namayumba abanga obugalo bunyumira ku mwana omulenzi batambula ekibala P2B Ssebo taata. P2B. wasomera wa Nasomera mu masomero mangi. erisooka Nasomerako Ebugema. ebugema ate awalala Ne. n'awalala kaakati oba wasoma ebugema kandeeta abasomesa bankakase nti waisoma baana bange mujje tulabe balekicalaza ab'ebugema mujje tulabe oba P2B dalegwana lekicala bassebo ne bannyabo wangi katubanjulire Selector Sula alina n'ebirevu ayinza okwenyenya empiso n'eremera mu musajja wa kabaka kitange ssebo embeera y'ennaku zino kuyambagana naddala ku ndwadde ezimu taata nja kusaba kubuuza bino ng'omulimu ogwo gugenda mu maaso oŋŋambye oli muyivu P2B graduate wasoma akatabo ki akakwewaanya kitange nasoma katikisimu oyo oba mu katoliki nensoma n'ekisumuluzo oba wa byabufuzi kati nkulabye kisumuluzo mpozi ku lw'entebe kaakati bw'oba wasoma katikisimu njagala nkubuuza ebyamukama ozitowa otya ebyamukama mbimanyi era mussaamu ekitiibwa kyova olabanga mutya saagala mulumbagana ku sande gwobeera wa ku sande ayinza okuyitira obeera waka gye mutende tomulumbagana kakati nno nkujjidde esebo gendako mu bayibuli njagala nnyo bayibuli olw'ensonga yenkuumi okuwangaala nga nkyali muto ate nga nkaddiye sikyusanga na linnya lyange njagala kakasa Lubereberye 24:31 wayinza okumpa emirembe n'abeeno ne bakubira mu ngalo Olubereberye 24:31 wagamba we watya tinayogera nti yingira gwe mukama gwawadde omukisa kiki ekikuyimiriza abweru kubanga nteeseteese ekifo kyo mwonootuula awamu n'eŋŋamiya kakati nange nteeseteese ekifo kyo omutala kaamwokya taata tweyanziza ze engalo ezo ez'omuyiika z'owulira n'olwekyo abaana abano ababiibi abo njagala Selector Sula bawe entambula olira engalo
nana nokubira mu ngalo nga tugaanyi. She said, I like the way you look at me, I'm screaming. I like the way you hold my hands, I'm tripping. The way you make me the day. Musajja wa Mukama. Wampa sebo kitange. Mukama yebazibwe. Amina nnyo. Mulabika oli mulokole tojja kutya musana. Era sigutidde. Otuuse mbabulaze ekiteredde. Kitange zengalo ezo ez'omuyika z'owulira ze bakubira. Kati nno bimanye. Nga tukwebaza olw'enteekateeka ennungamu eyo gy'otukoledde. Tuli bannayuganda abaagala ensi yaffe. Essebo. Kyovudde olaba abeeno bonna bazze ku ngatto zaabwe. Taata. Ate era twagala nnyo beene. Essebo. Naye be tukyaza be basooka okutulaga nti ate nabo bamusukkulumya. Essebo kitange. Mukama Katonda ali ku ntikko. Essebo. kye twavudde tulinaana yeekaalu ye. Essebo. Njagala nnyimba oluyimba lwange olw'eggwanga. Essebo. Nduyimbe mu lulimi ki olukusanyusa. Kitange nga we tuli Abaganda tuluyimbire ddala mu Luganda. Mu Luganda. Essebo. Tondekera akapiira. Essebo. Tutandike. Ai Uganda Katonda kume tulina essuubi mu ggwe nga twegasse olw'emirembe tube bumu ffenna okuva eddane deryo yonna lino eggwanga Buganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna twesimye nnyo Abaganda twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikumenga nze nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga twesimye nnyo Abaganda twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikumenga. Kawangaale muzukulu wa Muteesa Mwanga n'Echwa nja kusaba mukadde waffe Jomba Mathias ojje otuwoga emikono gya Katonda. Kale Uganda twewombeeke tusabe era twebaze Mukama olw'ebirungi byatukoledde ate era byakyatukolera. Mukama Katonda tukwebaza olw'olunaku olwaleero, tukwebaza okuba nga ffenna otutuusizza mu kifo kino okulaba nti tutambuza bulungi emikolo gyaffe gy'olunaku olwaleero
ate era tukwebaza okutukulembera okutuuka ku lunaku luno n'okulaba nti tusobodde okuyita mu buzibu bw'emyaka gino ebiri egiyise. Ayi Mukama, kusaba otukulembere mu mukolo gwa leero, buli kimu kitambule bulungi. Ebyo byonna tubikusabye nga tuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Kati tuwulire mu mpalo abagagga musooke mutuule, abataka naffe tutuule. Musajja wa Kabaka, wampa kitaani bino byammwe tubiteeseteese olw'obukulu bwammwe. ese butaati Kayunga twafunye enseenene twazijje Buddu, tulina ez'amagi n'ez'ennyama, baba ne tuleeta abasiisi ne bazikalanga bulungi nnyo. ezo tuzaagala kuba zituwoone. Abalala ne bava eKyaggwe ne basiika ensanafu, mbazirya. waliwo ze bayita bulaka nsanafu oba red termites n'endala. Naye ab'Egomba emaddu basiisa ensolosozi, ne tuleeta eza broiler ne za leya, zonna nsiike. Twagala obbagabula muwulire emirembe, kyolya kyotugamba. So nga n'abeekasawo ekyewanise bo baatugambye abantu bano katubawe ku byokulya, emirondo, kaama, balugu ne kyettumula. Mugenda kulya ki? Katulye ku nsolosozi. Nga mmwe ab'emaddu Egomba lwaki muzaagala? Anti ensolosozi eruma atudde ate nze nnyimiridde. Banno banaasiima batandika okulya ndaba endyaya. Tweyanziza mukakana. Nsanyuse okubalaba. Nkalisebo. Era mwebale kunyumira mukolo guno. Nkalisebo. Ndi musanyufu okujjako embeera y'obudde yokka yentiisa. N'essaala ya mukadde waffe Mathias ejja gikkakkanya. Abaana bange abawala be bagenda okusooka okubuuza bambuulire ne gy'ovudde na lwaki bakwaniriza. Abasawo. Wangi taata. Mwana wange nsanyusa okukuwulira. Kale taata nange bwe ntyo. B'oyaniriza batuuse. Balaba batuuse. Okubabuuzaako kuli kitalya. Nedda taata. Kampulire. Tusanyusa okubalaba bassebo. Naffe tusanyusa nnyo okubalinda bannyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyo bannyabo. Musiibye mutya nno bassebo. Mwe munaatuwa ensiiba. Mwe musibye mutya nno. Bulungi ssebo. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Asoboka. Eradde bannyabo. Musiibye mutya nno bannyabo. Mukulike ekkubo. Bane tuli bulungi, omusumba asembere. Kyusa y'amaloboozi yandibaamu amaanyi amalala. Omwana wange omusawo. Wangi taata. B'oyaniriza omulimu gwe nnakutumye gye bali gubadde gutya? Taata wantumye omulimu era ngukoze bulungi. Naye ndabyemu abalwadde babiri. Nga kiki? Omulwadde omu abadde bamuyita talkative ng'ayogera nnyo. Najjanjabwa? Ne tumuwa drip ye ey'aka microphone. N'atereera bulungi nnyo. Kati omulala gwe tunoonyeza lifaaro? Taata n'owookubiri. Tugenze omukebera. Ng'ekirwadde kyalina si kye kino kimimima mawuggwe. Kino kyasuse. Kimima lubuto? Maama. Ayina ekirwadde nze nange kyanemye okutegeera bakita immaculatology. Maama ebyo byammwe. Kituufu. Kaakati tunaakola tutya? Taata. Kyetaaga musawo muganda? Kyetaaga omusawo gwe bayita Nabatanzi. Ndowooza ebyo yabitegeera nze byansuse. Gyali enamayumba? Mukubeeko ko mu ngalo kubanga nze taata waliwo ne muganda wange kalungi. Era yalumwa bw'atyo. Nga naye bwe bumulya? Naye era yo dokita eyamuwonya. Dokita Nabatanzi mmenyi? Ye yamuwonya. Bwe kiba bwe kityo ne bano bagambye n'omulwadde azuuliddwa mu mmwe. Mugende mu Australia namayumba. Taata nga tebannagenda. Weewaawo osaagadde baviiremu awo nga mulawo ge gugaya ne gutalya. Kubanga mu butuufu omulimu gwe bakoze gwe gusinga obunene. Twagala kubeebaza nti nno mwebale nnyo mwebalire ddala olw'enteekateeka ennuŋŋamu. Mukwatire wano bwe muti. Ate weebaza nze omugagga Pojali. Ze nniŋŋanga waya z'amasannyalaze ezigagaba ate ne zisula mu nzikiza nnakakimaama. Tolinako olina nkyaziza lukyolo? Tewali. Kale baana bange mulage okusiima. Mwana mulenzi kuumanga nnyo ku bannyonna ggwe nga bali awo. Mulage okusiima. Mundegedde abalabe nti mulya ku kudedo. Anakuba mu ngalo kale. Just the
Everybody smoke this shit. Looking good in the air. Bad man good to the car. Sports cars parked on the right spot. Bad man slick and you know. Bad man looking good in the air. Bad man good to the car. Sports cars parked on the right spot. Bad man slick and you know. You got a girl in bed right now. She said she know where I live. She tell me you got time to spend the rest of it. Nabano baana abo obasanze wa muliraanwa mubakubireko okomonga oba olinyeza sekasi mbadde zakumanga eno bubuuza mbadde mbuuza wamategeka n'abaddako twabe kyanankola kyebasinze okunsanyusa kiki tiwe batuusaana ebitambaala bakanyuze bikanyuge byabwe anti era olaba nga omukyala ekitambaala akifunyaako ng'omanya ekyo kyeyazika nti abaapapa ekitambaala kyo neiba tekiddugala ekyo kyabwe ne gomesi oziraba entungo ogisiimye ngisiimye kubanga mugenyi nti tekuliko n'omukaleega bwe kalingiza mukazi olaba kalingiza ng'omanya amujja wa mutwalo bakaneiba oba munnange n'okubeera nga bakubanja eno so taata njagala okutegeeza kiki naffe twaze n'abakukunavu bangi abeeyo wama abakungu obalabira mubutakubangalo bazikuba mpolampola abasinga badokita balamba engeri ya scientific naye ate era ssebo taata njagala okutegeeza mu badokita omwo twagiddemuuko ssebo taata n'omubaka palamenti mama abasawo batandise ne parliament ono mbaka akiikirira Lubuto West Constituency Mr. Wanjala naye ekisinza okunsanyusa tekumbeezayo nsanzeeko byankatika ne maama mabiranywa betwayise nabo bonna bagumiikiriza oba lwakuba basawo kubaddekoko n'omuswaba mbuuziza gana amazzi agali kuno gakufuna wuzu kamala okubuuza taata naye sebo taata oba otukkiriza twayise ne mwannyinaffe taata Muteiso bamuyita patayiti akero nnyo era sebo kitange obanga otukkiriza sebo kitange tujja bitwala ewa Lusesa byonna tubisese naye bambi mugumye kakati bwe baba nga badokita be balimu basooke babiwe Professor Sekamwa enkale abeera mukono nkale mukyekubire n'abasigadde munaye ku bye batimbye okugjako ebimuli ebisigadde mubiteeke wa Professor mubitandikeko bano abaana
ononsonyiwa endigida gye badigida bakasozi ate babaggalidde nnyo ebweru kati omuntu okudigida kuli mu busomyo tukunkumulako twabe oba muzeeyi oba simanyi na kumanya kale kabakubuuzeeko ate yanjigiriza eŋŋombo bw'oyogera ebingi ng'oyiwayo nange neegezaamu enkyagenda okwogera nga tekinkwasa maddu baana bange bamulamuseeko nga naye bwenjiwayo amiina nnyo kale bannyabo mwasire mutyanno bannyabo mukulika amakubo oyo nno akola era dde nnyo bannyabo bulungi bannyabo mumusibye mutya nno ndaba tujjiddemu oyo yakulira puroguramu y'ebyobuwangwa ku rediyo yaffe wano ekayunga mukubireko olaba n'embuuza ye erimu okuwuuna kungi n'ofukamira n'okwewombeeka nga omukatoli teyejjusa mukubireko kati abaana abo oli musawo muganda aluwa akolera kayunga mu ddwaliro ly'abachina bano ababiri basawo ba mmese omusambi w'omupiira mbadde mmanyi zino ze babadde banoonya ze baagala oggula nti nga tuwonye ate bano bayimbi era mukama yabatuwa be bajja otuleetera ku ssente mu kika bayimba ngoye mu owino saagala balwisa nnyo wano nga woobandaze nange ŋŋambye nti nno kampitemu bwangu sijja kumala biseera ng'anyigira mu nzikiza ti gwe gwe batalaba ki ekikunyiiza neŋŋamba nti kampitire ddala mu bwangu nga baasi za payaniya anti zajja mu bwangu ate era ne zigenda mu bwangu ziri wali nziraba enagindi wali enambooli ziba ziraba mupiira naawe oli gusamba ne zikulaba era nagusamba samba kwatira wa tofaayo nkwate tolaba baana bange mulage okusiima abasawo abagema covid mutugemere ku nkuba She no like it, I don't know the way she go chop up. If you give her cucumber, walk up from class and not the until I let me she come with a locumba. Baby, make her give you solid. Genda bye baana bange mubenga abalidde kuwaya y'amasannyalaze wamujja kufuna obudde bungi ate dimi afune kyengamba twanguweko wangi nange kankubuuzeeko essebo taata nsanyusa okukulaba naffe bwe tutyo ssebo era dde ssebo taata era dde nnyo ssebo muli muti eyo gye tuli ssebo mwebale kujja ffe baani abandiganye ne bannyinammwe kambalamuseeko abaana abawala era dde bannyabo bane mumpe ku ngalo bafukaamirira nze ow'omukyalo muli mutya bannange mukuliko amakubo naye oli muwanvu maama asaba taata era olaba gaalubini ng'olabira ddala omuntu nti muwanvu bano be nakulembedde taata bano bonna mikwano gy'omwana omulenzi ono gwe nakulembedde kalungi baddeyo entebe naye ssebo taata kalungi n'abantu bangi nnyo baalina olw'okuba dokita mulamba alinamu n'abadinka nabo yazze nabo omanyi omudinka bw'aba afukamidde bw'ati olowooza nti naatudde ku ntebe ate n'ekirala ssebo taata waliwo emmeeza gy'ojja okulaba nga teyeekyusizza abo bakulu bannamu bakayihura we bali bajenero bwe twazze nabo bakulu bannamu olaba nga teyeekyusizza amayinja tugenkanya yaba netusanyusa obbalaba kakati ng'ogyeko bajenero abo abasigadde buli muntu atule okusinza ku nfuna ye mwana mulenzi teweraliikira mukono tekyatuuka eno ekoma wali kusezzibwa taata twesigame mwesigama osinza ku nfunayo aye sumulula mwana wange bano beeraliikirira wulira kano Selector Sula.
Some of them keep coming. Every time we get to something. Some of them are one for me. Some of them must just come in. Everybody now. Everybody go. I like the way you do it. I did the same. Mama, it is a wine and go. Say down, say that. Mama, put you there. All the ladies who are over there. Move your body to the beat. Love me. Need me. All my ladies, everybody, they want me. The sexy body girls don't need me. She said love me, she love me. She want me, yeah, she want me. All my cool, everybody love me. Sexy body girls, everybody sang cover. See the goddamn hear me sang cover. When I'm a few me from the sang cover. Me don't tell well, I don't know. I bust this every day. See the people, you must feel me like so. And you know what I got. I want to go. See you right now, make your back there. All my ladies, all of them. Look for your backside, get it up. I want to know what's up. theatre zitusubya bingi tolwawo birabo bati bwentyo bwembeera abaana kabakubuuzeeko nkale totya okubalako bassebo naffe tusanise nnyo okubalinda bannyabo tusanise okubalako bannyabo eradde bassebo eradde nnyo bannyabo mukulika eddoboozi nga pombuufu ate amazina ga mazibu abakyala nabo bakoze enswaike teziggwayo kalibo beediimye butaddamu kale abantu abo taata bw'oba obaagala kasita ofuna selekita sula
Selector Sula yabakolako. Na department yo nagimukwasa era banamugulira ojja mulaba mu kisaawe. Nkale kamulinde kubanga yena mutumanga munana ndabe obaddala ddala byakola je omutuma mitale eri webazamu ekimiliyoni n'ekitundu bajje ngayina amaja sente alina baana bange mutuukanga ku ssomero temuwanga sente wa bbaasa tewaliwo mulala mufunye owammwe mulaga okusiima nga n'abalala we mujja abagema korona mutuyambe ku nkuba naye wagigeme ate tunaakola ki everything we give her in the show me touch it. Una mala yo culo, it's what I chiye no culo. Yo, what you go to the movie? Oh, no, no, baby, I sing a tuna pino. Ni me chunga kamula, ni wo tuna leka kawe. Yo, I really want to talk about side. Give the room, baby, walk you go right. Pass it on, I would should never start a fight. But I would have baby, look at you, body. Bidi the fire no. If fire woman, I need your body no. Bidi go to the road. But wash my hands, baby, like you come and tornado. If you know how you get my seat drop, you don't go any first. I love the way you dance, girl. I am ready. Why get kind of fire? Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. I said hop in my Maserati. Hop in my Maserati. Yeah, I wanna see you go down. Say me I love the way you dance. Hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. Ananambia chumbeza, tena nilizidisha. Ananambia koleza, ikitaka kusitisha. Ananambia ongeza, japo imethibitisha, ila itampoteza. Ikipanda ni balaa, ikishuka na hatari, asijepata madhara, akarikosa na hala, ladha yake msala, shira ya Kizanzibari, na misi wala, akitaka nampa, atikari, nampatia sugar sukari, nampatia sukari, nampatia sugar sukari, nampatia sukari, nampatia sugar sukari, nampatia sukari, nampatia sugar sukari. Mwatira mwao bana mwe mukyuke ndabe katumu mutunule eno ndabe mukyuke mutunule batunule wata eno gyendi otulanze eki njagala nkulage abasomera Somalia abafuna emirimu gy'obwa ani abakazi bavuga trailer kakati baabo laba abaana batufaanana nagamba abaana bafu taati wanje nayise n'abalenzi baawa basula singo bano basinga nsaki beemaddu batandise okulwala obulwadde bwa nuuke bo bonna bali kunuuka saidi naye mbagambye babeere bagumiikiriza ng'ekiku kitya anti n'ogenda eranda ninga okirese mu nnyumba okomerawo niwomalirayo emyezi 6 okomerayo kikulagira taaki maama naye biri kaakatale wammwe byalumanze bibuuze mubirunda nabirundako akulabye wamma ng'otambula obendabenda ng'owemubende wulira kano wamma njagala njogere bino saagala otye ngenda kukulagako omwana omu ali makkati wanika ku mukono bakulabe wanika microphone oye zaawedde naye maama bano ababiri bafaanaganye nabali abasoose osimanyi bakyayi zaawedde oyo juzi yatuula ebigezo era abantu ne basanyuka nnyo nti omwana agenda kuyita P7 P5 naye munange UNEB yagenza ofulumya results ng'omwana yafunye obubonero obutamutwala mu kibiina kiddako yakukkulumye n'awabira ekibiina kya UNEB ne tumugamba kakkana owa P5 zaawedde kakati n'olwekyo kakubuuzeeko owulire eddoboozi oba ddala yayita P5 nga UNEB ye yamulyako ebibye
Zawedde wama babuuzeeko bane temuntwala obuvinze ndi webulemezi tusanyusa okubalaba abassebo naffe tusanyusa nnyo balinda bannyabo eradde bassebo eradde nnyo bannyabo musibye mutya nno bassebo mwe munaatuwa ensiiba mwe musibye mutya nno mukulike ekkubo munnange tuliyiseemu tusanyusa okubalaba bannyabo eradde bannyabo musibye mutya nno bannyabo ndowooza omubiri gw'abazaawedde ogulaba bwe batyo taatakkiriza bwe bityo bwe byagenda nabo saagadde baviiremu awo njagadde ssebo taata babeereko nekye bafuna lisonga litunula ngulu obadde ki lyantudde kyemmanga olwala endali baagone juzi bankuba emiggo londa mu kkala gyoyagala kanziteeka wano kubannakawondabe ndaboba oyo olokoso ate olokoso waki ebintu byetuliko byamazima kala zonna teziriyo buli omu alondemu nerindako era kale awo ndabalabalako lwaki akagaana ako kamu muteeka ku mitwe nkakase mulembe gwakweraga tofaayo teekako mwenna museeko ndabe naye ndowooza zaawedde P5 yagigudde kuba ndaba era ne wano max tezimala kale mulagomulula That's why my baby said webale nnyo Selector Suda abaana abo ge magye agankuuma taata naye njagala nkubuulira ebitonotono saagala balwisawo amaaso gammwe gayinza obbamalamu kkala asooka eri ekyengulu ku ddyo wange ku konowo essebo oyo musumba wanika ku musumba bawubireko sula nyongera bawubireko wano kato oyo musumba alu oyo awubi era wamma mulaba akutte akazindaalo oyo Katonda yamutuwa Katumba Wamala yamusenza Ministry of Transport and Communication ono wabyantambula ntambula ngaki akolera bwayise wali mbebigaali yakulira abebigaali onaddako akola ku kisaawe kyennyonyi ezaawa yagoba obunyonyi mu muceere busoga ekyamaani waabwe nono
muntu wa byabugagga bwa mutaka aluwo yaddako oyo gwolaba oyo ekiravu kya mwamba ng'ekyasula oyo katonda yamutuwa atunda bukupa mirondo kaama oli mwazinyi wamma ndaba oluba oluwanvuyirivu bwe luti amuliraanye mutayirizi mutayirizi okakasa omutayirizi yeyongereyo kabakubuuzeeko kale tusanise okubalaba abassebo naffe tusanise nnyo basanga tusanise okubalaba bannyabo mukulika amakubo bassebo ne bannyabo agendo bagalima agewaffe baagaana maama kale alinda ebyamusibye muti agenda kiruddu abagenyi baffe tubasanyukidde esebo era tukakasa nti buli kimu kijja kutambula bulungi amiina taata era nga wobandaze nange kampitire eddala mu bwangu naye gino gyendeesa si misota kiki munnange twetegekera 226 yabaaki tali wala abakoze eki kubanga nkyembalabula mmwe abaana abavubuka mbaleetedde gino mwesibe mwenyweze kuba 226 tali wala ali mu buzibu ki obuuza wano buuza aba wano juzi ebibaddewo P5 yamukubya zawedde babuuza ebibaddewo oli waddemba okwerobozaamu kala gyoyagala owa 226 balina mwesibe mwenywereze eddala duli bagamba akuna mukyuzi kinakuna bifi mwe munama kale bampeeredde ndabalaga okusimba mwe munamanya toleeta akayimba kalinze sindagadduka abatambadde masiki muva okumpi n'ebyuma ebyo Slowly I might be falling in love. I will never ever take it for granted. You mama giri na yo toke seka. You want it on the beat on the kombera. Ono nya kamera nga tena nina. Kale roni na kukulaba. Se buri penina mtobe. Omo kono penina mtobe. Se buri penina mtobe. wampase butani kabakendeeza akantu kano katereere esebo ndyoke nkubuulira ensonga enkulu taata naye njagala oŋŋambire mwana mulenzi oyo akuliraanye aluwa saidi eno saidi ki eno ali mu yunifoomu y'ejeeni teeraliikirira siriwa emukono ewa champasoni waayo awulire emirembe ng'oli mu maaso gange I want to see you mwenying nange nasomako I want to see you mwenying tenyoring seking ebyo byensinga okwagalako gwe nereka kubanga akola ekiraamo njagala obeere n'essanyu lye bwe lityo ligiramu aliyazinga emisaala gy'abasomesa ba primary lyepika bwepisi ngumiikiriza nandaga essanyu wonooviirawo wano nga litandise okulinnya mbadde ntidde konze lwaki andabanga mystic call kaakati nno esebo ebyange ebyo biba bwe nkwaniriza abaana bano nabo ne bannyambako nkubuulira ebibuga bino naye ate ebibuga togenda wekka ogendayo n'ebyawandiikibwa njagala ogende Senegal mu kibuga kyayo Senegal ogenda okufuna United Arab Emirates nnyonyi y'amaanyi Senegal eri mu kibuga kyayo tokimanya ekibuga ky'e Senegal Dakar anti kati bw'ona ofuntuuka eyo United Arab Emirates entebe tekyagwawo bw'eneekujjaawo ekutwala e Dubai naye njagala ogende n'ekitabo ekitukuvu wadde ogenze mu Bawarabu otuuka eyo osome Mikka 2:10 obagambe naffe twabatumidde omukolo gwabadde kumpi n'ekereziya Mikka 2:10 ng'otuuse Dubai Mikka 2:10 kasita nayise n'abalokole banaabanga weebali bye tusomye nga si bye bituufu bananzijukiza Mikka 2:10 wagamba we watya kale mwenno mwenna musituke mugende batudde kubanga wano si kiwumuliro kyammwe babagambye musituke mukole ki naye taata nga tetunnaba kusituka ate nakugenda ssebo kitange nina ensonga enzije muzamugula njiise isensense busempandagadde tewali n'omwana anjoola taata nga ensonga eno entudde mu kifuba nga busungu ensonga eno ezitowanga byenda kubanga nanaagula fukira oza kimu nti nsalira ku nkata nga gy'obeera agenda kubyetikka ensonga eno ya byabuwangwa nano nate nga
mulimu nno n'eddiini kyova olaba nga enfunyiza omugongo ng'embwa ebuuka omwala taata kyenva nsabawo obusabi nga siragira kubanga ennaaba ndagidde ennaaba njoze anti bagamba anaajoga ensanafu atuula mu ntuule ne zimulaga ttaanyi kyova olaba ssebo taata nga nkusaba onzikiriza ensonga eno ngisinyeeko anaakugaana tetwamuyise be yajja nabo bakuba nnyo mu ngalo taata nali nakazaalibwa bantuuma lyakalungi jjajjange yali ntuuma wayitawo emyezi ng'esatu ne bantwala mu kyaki okubatizibwa ne bantuuma po kyokka nga mpezezza emyaka egiwerawerako bantwala ku ssomero ne bambatiza erinnya lya dokita tebaliga banno obugabi kubanga ssebo taata libeera kolerere olisomerera ddala okumalira ddala emyaka 20 n'olyoka ofuuka dokita awo nno wogagattakatta nejja n'obeera nti kalungi po dokita atayongerwako kitange ndi musajja muganda atayongerwako ate njagala okutegeeza nga ndi mutuuze ku kyalo abantu abangi gye basinga okwettanira ngamba ekyebutabika kitange ssebo taata ndi musajja mukozi ate era nga ndi mulize wa Ssaabasajja Kabaka ndi mukkiriza kubanga njagala okwebaza Mukama Katonda yandabikira n'endokoka amiina nnyo Mukama yebali kiki ekindeese ono kanduve ku nange ttama ndiyo gye nsinzidde okujja okutuuka nabukeereza nkokola n'enjolokera ekibuga ekikulu Kampala nsobole okwefunira ku byettunzi banno nyambuukiza oluguudo lw'abakungu nasanga ekizimbe ekinene kyakiwandikiddwako ebigambo byalisoma mu lufuutifuuti nti fangafanga restaurant nange omutema mpola gwali gunnuma kwe kuyingira mu kizimbe ekyo naye no ku mmeeza kwe natuula nasanga omukyala nga mweru nga muddugavu nga mumpi nga wakataketake wamma nga ayogeza ssimbo yantunuulira nkakaba n'agamba mwana wange naseka nnyo mu mutima ne ngamba nti abakyala b'ennaku zino bazaala bakuzire nga bbumbuzi bwe yavaawo n'agamba nti twafudde dda ne mugamba nti abafa babazika naye maama ndaba oli mulamu mu kaseera ako nga tuli mu katigusa nsolima abalala ke bandiisa akasiriikiriro nafuna ekiyenzenze bannamasaka kibaita ekifaananyi nga neefaananyiriza n'okufumitiza wa gye nalaba omukyala naye nalaba omukyala afuuse lumonyere ng'omulere gwa suuna nange kwe kumwegeka amaaso tateekatiriza ensonga ze n'azirumiriza ddala nti nze mwana mwanyina yazaawo edda nyangamba kano koozaawo segira tugende eri mwanyina nze nkwanjuleyo naye no tuba tukka bwe tuti ku madaala nangamba nti enzingu zino zennyini mu dominika eno mu dimansi eno mu ddaza lino mu mbeera n'olukiiko lw'okumanyagana yangamba olituuka ojja kusangawo abakungu n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka ne bannaddiini bonna ne baswahaba sohabiriina bajja kubuuza gwani era oyagala ani maka gano toddangamu nti njagala ssenga ow'ensonga kubanga nze naddira ekigambo n'enkifuula ensonga taata kyekitulese n'akasiira mu kiyumba kinaako kakanayo kyani nga tuzze tubbinkana n'amayengo senga ow'ensonga bw'anaaba azze y'anaaba aloma ebinaaba bisigaddewo be yajja nabo bakuba nnyo mu ngalo owaayi musajja gwe wampa ssebo kitange kola mulimu ki ntunda mmombo wamma gwokka kumala okuyimirizaawo amakaago n'okuyita emmotoka gy'emirimu egyo bambi olabika ofunamu ate oyo atafunamu ayinza okugukola nkale ddayo entebe mpite mwannyinaza gye mutabani katumwa nve ku kitako ono omunyigiriza alinyigiriza olulwe nga lutuuse naye neesiimye bwe natudde ndeegedde mubakkirize bayiwadde akayimba ngenza okola jambo kitange era weewaawo oba otutuuse wetutuuka ku ebyo ssebo taata tetwawukana bwavu na ntondo baba bumu babeera bumu obwavu n'entondo tebatangana maama era we banaabanga nga sula atuyambye n'akatukubira ojja kulaba nga sanyulita atandika okwepika nga natukulita ddawa mabbali sikyali mwavu nze sirina ntondo mutabani wange aliwa katumwa ate ndaba noono minisita wammwe naye ayagala ndeeta munnange ndeetera bannyina ono weerwanda minisita wammwe weerwanda mulamu anoonya mukwano gwabeera eno Highway, love yange eri kwayiwe emiziki gyo sulanze jinkutudeko ebiwujjo sula badde ngamba ani atuga omuyimbi engalo z'amani
Solo tukoze bubi. Mwana oyo byakola tebimulabika. Ono abadde akulembedde. Oyo mbadde nkyamwetegereza. Anti waagundi mune bw'ofuna waakaaganya. Weeyagalako nga mukaaga gattako emu. Tannakola birala. Musajja naye atusonyiwe. Tulinda lwankya. Yako naye alimba. Lwankya. Omuntu omu n'abonyaabonya eggwanga lyonna. Omwana omu okugwa ebigezo kiggazaawo ssomero. Wamma mwanyeraza ensanyusa okukulaba. Taata teri drone yaki. Wamu nange ssebo. Drone? Leka enoonyanze? Mbadde mbuuzabuuza yaki eri wali. Baagirese yange sinabye njogedde nva. Nange sima. Bani mumbulire wano tewali lisomoka eri gyendi Namataba. Gwono omanya. Mwanyinaze. Kanyangu yengende nga drone tennaba kusaamu kisumuluzo. Wamma gyebaleko. Kale ssebo. Nfunye abagenyi. Balina abakulembedde yazze muntu mulamu naye kati atandise kuntiisatiisa. Nze drone ne ku mikolo nazigobako. Naye kati bw'ajoogera olwa kkala gy'okutte. Nze sijja kufaayo. Mugenyi agambye mbu nno sinnakyeyitize azze nga yalagirirwa. N'agoberera ow'emiyaga Ssekikubo. N'ajja n'ow'emmamba Kanoonya atunoonyeza n'atuuka. Agambye nti eyamulagirira ali omu ku mmwe naye njagala okuba endaala mpulire oba maloboozi ago munajjiramu omuntu anaddamu ekibuzo kye ngenda okubuuza. Taata wanje mu kutwaliza awamu wagamba maka temubeera kkubo. Ezo engalo zivuge nga ziringanga laddu. Kaakati nno kaamala okukubako endaala akubuuza osiibye otya era dde maamu mbwogi mpulire wadde temuli kkubo munaayita ku lusebenju. Mama mwanyinazo. Buli ajja mu maka muno tuba tulina okumwaniriza. Mulina kumwaniriza. Bannange ensanyusa obbalaba bassebo. Naffe tusanyuse nnyo tusanyukidde ddala senga okusanga bannyinaze muwandagale mpola mpola. Era dde bassebo. Era dde nnyo basenga. Bulungi basenga mwe musibye mutya nno basenga. Bulungi basenga. Bannange mukulika amakulu. Senga mwatulagirira bulungi kye kyatutuusizza nga bukyali. Musibye mutya bannyabo. Bulungi bannyabo. Mukulika amakubo abalungi. Mwebale kuwooma. Oba okunyuma. Byonna bikolanga samona. Ate ani agaya oyambadde engeri ya Mothers Union. Kakati abantu abo bamanyi baba wanje kutwaliza awamu nedda nkituufu oyo naye waliwo baba nawulira ayogerako ku bintu ebifaanaganako bwe bitooba ddala yabamanyi aluwa yenna wona afaanana kadaaga waali awo mumpeereka mikorofoni ndabi. Kale ssebo. Omwana wa nnyabo. Wangi taata. Oli otya bwe twali yonka? Gye ndi baaba. Kituufu kye boogedde bakuwaayiriza ebituufu? Taata tebampaayiriza abantu bano mbamanyi. Jjajjange luutu. Kati njagala mbooze nga nkakasa era nga sitidde obamanyi otya. Anti taata. Wanje? Watuuka. Atugenda okukola emulaga eyo. Mbalaba. Gye nasiŋŋaana mwana wattu ng'ali mu kukola emirimu egy'omu ddwaliro. Nagenda ndi mulwadde. Munnange gwe nasanga ku mulimu. Twasimba layini era nga bw'omanyi kino ekirwadde kibaddewo. Muli ewo PD. Mwongere engalo ez'omuyiika. Taata layini yatumenya ne tutuuyana. Mwana wattu n'anengera n'andaba. Gwe kennyini? Nze kennyini. Nga ndi mu layini nkooye n'ampita. Nagamba mumpitire omukyalo oyo ajje wano ave mu layini eyo
asembere kumpi tusobole okulaba kyalwadde nange saali mubi nensembera ku mmeezi okumpi ne banzijanjaba ne bankebera ne bankolako mu bitiibwa mwana wattu nange mba ndi awo nga nsabye ku kanamba ngamba nti munnange ng'asabye gwe nnamba kanamba yakansaba ko gwe olaba nkaabira mu sisita naye faaza asonyiwa ebibi kwolwo kasita oli akusaba ennamba watabuka nkulaba awo gisoma anti oluusi tujjanjabira ku ssimu taata tumugamba kati wamize ageggula tutuuka awo munnange nange ne batumaliriza omusawo tujjanjaba n'enzirayo ewaka naye nga yayagala kumanya wajje tubeera maama ne mugamba munnange engeri ekirwadde kino bwe kiriwo tetulinde ekirwadde kikkakkane nja kusobola okulagirirawo gye tubeera tewamutiisaamu nti njogerwa mu disitulikiti nva mu disitulikiti eyogerwako ennaku zino ab'obuyinza bayisiza ekiragiro ne kitandikirawo okukola okukusanga nga toyambadde masiki bakutwala ku simaata nze naginyweredde ku kyayi sula nvaako wamma genda mu maaso mwannyinaze bagana tuginywe nga ntangawuuzi kakati taata nange nenkola ki nensooka ngumiikirizaamu ebbanga ly'emyezi egyalagirwa nno lyawedde maama nti kale kale nange nemugamba akaseera we kanaabeerawo akangungu akatonotono bwe kati awo we tujja wengenda okubuulira abazeeyi waliwo omuntu ayagala okujja okutulaba engalo zivuga engaladdu naye nange nemugamba asooka okuwandiika kabaluwa ke naleeta ebbaluwa eri gye waleeta engalo z'amaanyi yali egamba nga 3 era lwe ziweze bannange ani mupangisa wanaatu nalyokane kusenga gwe omulokozi katonda kyenvudde nsanyuka nnimi nenjatula wensanyuse sanyuse sanyuse yesu yanazako ebibi amina mwannyinaze nsonyiwe ennaku z'omwezi mbadde nzeerabidde engeri gye siri mupangisa mbambuulira bubuulizi nti kima ssente zo ono omulenzi gwe waŋŋambako y'ono taata yoyo ono yennyini obada gwe njogera naye oba eriyo omulala eriyo omulala awo mponyeza oyo yalunda ebikungo gyondeetera oyo bw'abanga eriyo omulala mwannyinaze njagala nkubuli oyinza omundaga ali agadde okumukulaga naye taata okuwanika ekibatu siri wa UPC naye bwakisinyizaako galu maaso ze nemmanya nti no yali yazeerabira wali we twatudde mu fanfan nagezaako nnyo okulanga naye reediyo ya Kyabasa baali bagijjeeko anti era byeno kyova olaba nga nsaba taata n'obwombeefu onzikirize mmalo zimukwanga omukwano senga munnange ndabira nantalabika nga saluuni z'abakyala omutaliirimu mu lugambo nga nsanyusa okulaba munnange ono nno gw'oliraanye ono twasomanga naye ono alwa ono omwana omuwala yasoma naawewa egayaza okakasa egayaza gye twasogayaza ki gayaza ate liri luddawa gayaza eriyo galuzi neera nange gye nasomera mubawala ate anti nalinja sanko twalimba baalimbira ddala ono sirimba nalinja sanko olwo mba sisomye senga munnange galumaaso zo ziizino munnawe weebazaamu kyonondeeta amalala akwatira wano teweebaza nze omugagga okyaza baswahaba yabikoze munnange senga abasinga balwanira bikopo naye byebalwanira babeera tebabiraba kondeesa ekyebbeisi nkwatira awo munna teweebaza nnyo anyalaza amalala gagenda ofuna leero kikitamufaayo nammwe mujja kufuna nkola kansooka ono gwe twasoma naye naye oli musajja olabika gwaluuna wa muzeeyi owaawa ono akola mu byensimbi tobakkiriza genda mu byalo byekyaggwe ebya nekiyoola bawe beetuyolera mwesimye bayina abakitammwe abakola entegeeka n'okusanga naawe genda osome weesiimye soma bakufe bankobazambogo lwotakola era kizibu okufuna era lwotakuba bidongo tojja kusoma tojja kufuna kyolya gwe nkulabye bambi kati ali ku dokita wazze mu bwesimye abaana bakitaamu
Enjagala kwawula mbalala. Mama tomuwakala embooko. Ofunye. Mwanyinaze gende wanna kigudde. Kakati omwana wa taata. Olw'embeera n'abakulu mbakubidde emmengo ne baŋŋamba obudde babulaba. Mulenzi oli njagala bw'omugjayo omuteeka awali omwami wa Gaalubindi maama ng'aboobedde mpuubiraako. Naalabika naye dokita ndaba engalo ze ngagga. Omutuuze awo ogenda oleete omwana omuwala. Nkakase nti by'oŋŋambye bituufu. Oyinza okumulabira awo n'olowooza nti wa Sumulule. Oyo. Olire ekyuma. Engalo z'amannyinaze. Obulungi bwe teweeswaza n'oyagala takusaanira kyansi yegikozesa obulungi ng'osiima weetegerese abakwegomba banya bangi bajja kujja bakutenkule naye omuntu alinga ggwe alina kwagala muntu nga nze omuntu alinga ggwe alina kwagala muntu nga nze tokola ensobi omutima gwe okuba omulala omaze kufa naye gwe bakubokya wakana ate gamanyi onjagala toyanjusa tondanse awalalo kiro kyalinga tondanse awalalo kiro kyalinga
kati mwabalala mukkakane mwabalala mukkakane abalala mukkakane mutuule nga wetuleka senga mwanyinaze nina kyendabye naye njagala nkyogere oba bange mwanyinaze bakubireko mugalabe wange kubanga omuntu mulaba really Dr. Ntunula ya muntu mufunye omuntu omulabira ne ku nsala y'enviiri maye omwavu ye amalako agamba wezinaddirako nga nfunye ssente ono atolakawo za mukolo mwana mulenzi puubira katono nnyo nga tebalaba katono nnyo kange omulabi mwana mulenzi ng'onyumidde ekkanzu ate yandinyumidde gomasi iziragikebo mwanyinaze atuule agawala gakono gakanudde amaaso amatuula toni mpola soboka oyogereyo ebigambo nga byebyo mwana wa taata mpulire bataata tuwulira bamaama bali eri namayumba basenga nabo wazze nabo banyinaze bwetuli bajjajja abatali bamaama fiina abataka batudde abayite n'abayise bokka nsanyusa okubalaba mwenna mwebale kujja banaakulaba engabula ono gwembalaga mu maaso gange wano ye mwami waffe ku lwa muwala wange Immaculate Nabatanzi mwanyinaze ekyo kyoyogedde tulako awo kikubyayo ekifaananyi kimu temumukuba ebingi ne mumalamu kkala tulako awo katono nnyo era ngenda kwogera ebigambo bino ng'obiwulira bw'oyogera ku nsonga ya imi mbalaba nnyo muli mu kafubo naye siyinza kwesiga bigambo bya ludda lumu genda omugambo gye engalo zivuge nga z'amaanyi
When you're